Taata, bwo bulwadde bunnuma. Mu ddwaliro eyo bwe bankebera, bangamba nti nnyina amabwa mangi nnyo mu lubuto omwo, nti era nninga omuntu abadde ku ddagala ery'amaanyi. Ne bangamba nti nnyonoonesa ensigo zonna, era ne bangamba nti n'obuzibu bwe mbadde nfuna mu kufuuyisa. Wabula bagamba nti nnyinza okuba ng'emiggo gye nnakubwa mu kusooka gye gyandeetera obuvune buno. Ngambye taata, anzizeeyo mu ddwaliro. Ggwe gy'oba onsanga, naye ku luno maama jangu naye. Nava ku ssimu ne mugamba mu nnaku bbiri nja kuba mbatuuseeko. Nayogera ne mukulu wange n'angamba nti ye omwana tali mu mbeera nnungi, naye ajja kutereera. Bwe ngambamu maama we, angamba tugenderewo. Mugamba oli mukulu wange ali naye. Ajja mutuusa mangu mu ddwaliro. Era nti ku olwo tebaasula na waka, baasula mu ddwaliro. Baatandika okumujjanjaba, wabula omwana n'aziba omumwa. Mu bwangu ddala ddala. Mukulu wange yatya, n'atugamba temulinda lunaku. Omwana azibye omumwa. Atandise okuzimba, bagamba amazzi tegakyatambula, bagamba omubiri gwonna tegukyatambuza ddagala wadde amazzi. Kati birabikira mu kuzimba, n'olubuto lutandise okuzimba. N'atugamba nti omwana azimbye ne wansi. Naga naye omwana baamukuba nnyo, naddala mu mugongo. Ye omwana wange baamukuba, naye saategeera nti bwe baamutuuzaawo mu luggya n'afunye omutwe gwe n'aguteeka mu magulu. Baasigala bakuba nnyo eno mu mugongo yonna. Nti taata we bwe yamubuuza nti mukulu wange oke taata we bwe yamubuuza nti kitaawo wamugamba nti wakuba bw'oti, bwe yamuddamu n'amugamba nali saagala kweraliikiriza taata. Kyava mugamba wabula anko, bankuba nali simanyi nti nnyinza n'okuwangaala. Namugamba nti okimanyi bajjanga ne ku kkomera ne basasula ssente bankube. Nangamba naye ekyo tebaakikola kubanga kyali tekikkirizibwa. Baali baagala omusango nneme kugukkiriza. Naye nagukkirizanga nkoye okuntulugunya. Naye mwe abange mmwe muyina okumanya nti omusango tegwali mutuufu.